Luwandagga abadde amanyiddwa ennyo nga taata wa bannamawulire abasaka ag'emizannyo afiiridde ku myaka 61 egy'obukulu ng'afudde kirwadde ekya puresha nga yeebase. Luwandagga agenda kujjukirwa nnyo olw'eddoboozi lye eribadde ezzibwa okwawula ku mizannyo mu Uganda n'empeereza ye ebadde ensuffu. Olunaku lw'eggulo, Luwandagga yakubirizza olukiiko lwa bannamawulire abasaka ag'emisinde ng'era luno lwatudde wali ku ofiisi ye ku kitebe kya UBC wano mu Kampala. Kigambibwa nti yafudde kirwadde kya puresha nga yeebase. Bannamawulire bangi bamwogeddeko ng'abadde omusomesa omulungi ddala ng'era bangi baakutte ku mukono. Mu kiseera kino omulambo gwe gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'agenda okuggyibwa olunaku olw'enkya atwalibwe ku kisaawe e Nakivubo bannabyamizannyo bonna gye bagenda okumukubirako eriiso evvannyuma n'oluvannyuma atwalibwe mu maka ge e Najjanankumbi. Asuubirwa okusabirwa ku kkanisa e Namirembe ku Lutikko ku bbalaza ate olwo aziikibwe Wamala ku luguudo lw'e Hoima mu disitulikiti y'e Wakiso. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa.